nze nembozi ya Peggy, oba muyite Vicky Mukalya Amaggwa, oba muyite Jacinta Mukyekango. Tugenda kuba tukubuulira obulamu bwe bwakuliddemu bwonna, embeera gye zaayitamu, amasomero gye yasomera, abazadde be na byonna byonna ebimukwatako ebigwa mu kkowe eryo. Kwaniriza nnyo ku Lux Extra Celebrity Gossip. Subscribe, like, share and comment. Ya subscribing edda, kwebaza nnyo abadde tannaba subscribe, teweerabira okuyiga notification bell obeere nga gw'omu asooka okulaba sirembu omulala gwe tuba tukuteereddeyo. Ate teweerabira okkomenti ngaawo wansi otubuulire sirembu okyo omulala gw'oyagala tubeere nga tukuleetera oba nga tukutuusaako. Vicky oba muyite Peggy amannya g'amatuufu ye Nabunnya Jamila, nga mukyala yeddirange ye. Mukyala musiraamu akulidde mu maka ga ddiini, mukyala atya Katonda, akulidde mu famiri nnene, mukyala muzannyi wa firimu mu Aromatic Entertainment, akulidde mu famiri eyeeyagaza. Era nga Jamila azaalibwa Masaka ku Villa Maria Road akalo bakayita kya Katebe, nga primary yagisomera mu Nnyendo okuva mu nursery paka P6 P7, n'agenda e Bulenge n'agenda mu boarding n'amaliriza P7 ye. Yali yakamala P7 ye mu vacation sister we omukulu najja. Nga bwe nkubuulidde nti akulidde mu famiri y'abantu bangi, famiri nnene. Taata we yali musajja musiraamu ng'alina abakyala bangi ab'enjawulo n'abaana bangi ab'enjawulo. Kati sisita we omukulu, omu ku baana ba kitaawe oba ba taata we abakulu abaali baakula edda ne bafumbirwa edda, yejja nga yaakatuula P7 ng'ali mu vacation n'amukima n'amutwala e Kampala atandika okubeera naye. Okusoma bwe kwatuuka n'agenda mu secondary n'abeera ng'asomera ku Equator College School e Nalukolongo, we yasomera okuva mu senior 1 paka senior 6 ng'abeera ne sister we. Mu senior 2 neyeesimbawo n'awangula ekifo kya time keeper. Mu senior 3 neera neyeesimbawo n'awangula ekya head, ekya assistant head monitor. Awo wonna ng'asomera mu D. O level yonna yagisomera mu D. A level n'agisomera mu boarding. Nga tuzeeyo emabega katono, yasomera ku Equator College School Nalukolongo okuva ku senior 1 mpaka senior 6. O level n'agisomera mu boarding, A level n'agisomera mu D, that is senior 6 and senior 5 n'agisomera mu D. Bwe yamala okusoma secondary n'abeerako awo n'alinda ebibuuzo bikomewo, ebibuuzo ebyakomawo n'ajoininga IUIU Mbale branch gy'asomera. Era asoma mateeka, yamala diploma kati ali ku mwaka gwe gwakutaano anaatera okubeera ng'amaliriza. Olugendo lw'okuyingira firimu yali ku campus ng'akyasoma, n'abeera nga yava dda ng'alina ekirooto ky'okuzannya firimu naye ng'ewaka akageri ke yakulira mu famiri ey'eddiini basobola okubeera nga tebamukkiriza. Era yalemerako nnyo, kwaliwo nnyo okusika omuguwa wakati we ne sisita we oyo gwe yakula naye ng'abazadde tebannaba kukitegeera. N'alemerako nnyo nga si byangu, embeera teyali nnyangu y'okubeera ng'ayingira firimu. Naye olw'okuba nti yali akyagala, yalemerako nnyo paka we yafuna ky'ayagala. Yatandika okuzannya secretary, n'azannya Hope. Oluvannyuma nnyo ezo series we zaalagibwa ku TV, sisita we n'amulaba nga ne mikwano gya sisita we gibeera gimugamba nti tulabanga sisita wo azannya firimu ku TV. Sisita we bwe yakitegeera, obulamu tebwali bwangu, wakayogaano kaaliwawo k'amaanyi, waliwo okusika omuguwa okw'amaanyi. N'olw'okuba nti ekintu yali akyagala n'amaziga yagakaaba, naye ng'ekyo kyonna mu byonna ekisinga okuluma nti kubeera nti engoye ze bayambala mu firimu bayambala engoye nnyimpi
ate nga wakava mu famiri ya busiraamu. Sista we yagezaako okubeera nti akimugaana bifo ng'abazadde tebannakitegera kuba n'abazadde tebakiwagirirawo mu kusooka paka we baalaba ng'akiremeddeko. Nabo ne bakireka nga tebalina kyakkola kuba baatangirako kye batangidde ne balemererwa kuba omwana ye ekintu yali akyagala eky'okubeera ng'azannya firimu. Mwana kye yakola n'abeera awo ng'ababuzaabuza bamuyita okugenda okuzannya firimu ng'agenda azannya. Bwabeera nga tebannamuyita ng'abeerawo paka we baalaba nga omwana ekintu akiremeddeko ne bamwesonyiwa nga tebalina kyakkola naye ng'ekirungi kya byonna asoma, okusoma kwe teyakusuula, yasigala ng'asoma nga ne firimu bw'azannya. Era firimu azizannye bulungi, twamulaba ne ku party eya End of Year 2021 bamuwa certificate ey'okubeera omuzannyi omulungi mu ba upcoming. Yazannya bulungi nnyo ne bamusiima ne bamuwa certificate. Firimu zazannyeko mu Aromatic, mulimu Secretary, nazannya Hope, yazannye Mtu Nonsi, yazannya Ntabadde, yazannya Akali Amaggwa akakyaliwo kati ng'azannya nga Vicky Mukyala Kateregga, yazannya K'ebisebuka nga Peggy bangi mumutegedde nnyo mu K'ebisebuka n'Akali Amaggwa nga Peggy ne Vicky, azannya Mukyekango nga Jacinta. Azannye mu firimu nnyingi eza Aromatic era nga abamu kubaamusikiriza oba kubaamusikiriza okubeera oba kubaamwagaza okubeera nti azannya nnyo firimu era nga ne we yazannyako nabo yawulira ng'obulamu bwe butiridde. Ye Florence Nampijja ne Diana Nabatanzi era nga essaawa zino akyasoma lo ku IUIU Embale, tannaba kulekera okusoma oba tannaba kuzikiza okusomako, akyakwagalira ddala era asomera ddala paka waali kiggusa oba paka waalimaliriza. Naye nga ne firimu nazo akyazizannyira ddala, tagenda kubeera nga assa mukono oba ng'alekeraawo nti oba asuuleko kimu, byonna abitambuliza wamu. Eby'omukwano ahali awo agamba nti ye akyasoma alinze kumala bw'anaamala okusoma awo alyoke atunuulire n'ebyomukwano. Naye nga emboozi ya Jamila Nabunnya ebadde nnyimpi, nja kubeera nga mbatuusaako endala esingako awo bwetunaabeera nga tumufunye kubeera nga atubuulira ebisingako awo. Webale kubeera nga weekuumidde ku Wolokoso Extra Celebrity Gospel, tewerabira okukomentinga awo serebuwo gw'oyagala okubeera nga nkutuusaako mu vidiyo yaffe endala eddako. Era tewerabira okubeera ng'onyiga notification bell osobole okubeera nga bakuwa notification nga tutaddeyo vidiyo empya, obeere nga gw'omu kubasooka okubeera nga ogiraba.